Here to clarify to the world, my manager is alive and kicking and ali mulamu, tanalwalako, tanafaako, mulamu, tukola, he's okay. Reaction yo yabadde etya nga bagakugambye? Nekanze of course, like omulundi gumu. Ava Peace avuddeyo n'akola clarity ku Jeff Kiwa, maneja we, okubanga amawulire gasatulatinze nti yafudde. However, wano ku SMX Media naye kikunnyonnyodde bulungi nnyo mu vidiyo yange. Akatambi kakuterako mukyala eyabise Jeff Kiwa nera nga akakasiza ddala nti Jeff Kiwa yafudde. Nera nze wano ku SMX Media nenzija ne nkugamba amazima gali nti Jeff Kiwa yafudde, naye ate nga Jeff Kiwa si ye yafudde. Yantegedde, yantegedde, atantegedde tewantegedde, nkikuddiremu. Yes, amazima gali nti Jeff Kiwa yafudde, naye nga Jeff Kiwa si ye yafudde, olw'ensonga nakunnyonnyodde erinnya lya Jeff Kiwa. Omukyala gwe yabadde abika babadde bamuyita Jeff Kiwa, ne nkugamba mbu erinnya lya Jeff Kiwa is an abbreviation of full names, nga ono olaba mbu Joseph Kiwanuka. Oyo nagamba nti fo kyokweyita Joseph Kiwanuka, kanesite Jeff, erya Joseph ngisaleko libeere Jeff, Kiwanuka ndibeere Kiwa. Okitegeera? Jeff Kiwa, naye tebasobola obeerayo Joseph Kiwanuka, basobola okubeerayo Jafari oba Joseph Kiwanda. Okitegeera? Naye abeera ani? Jeff Kiwa, Joseph Kiwanda oba Joseph, gonna gatandisaako Kiwa, Kiwa, Kiwa. Okitegeera? Basobola abbreviatinga nga Jeff Kiwa. Kati oli gwe yabadde abika ddala kituufu waliyo amanyikiddwa nga Jeff Kiwa, naye amanya ge tetumanyi gaggwayo gatya, naye ye naye abadde akozesa lya Jeff Kiwa, olw'ensonga amanya ge gasoosaako Jeff, eryeddiini soosaako Jeff lino nesombyayo Kiwa. Okitegeera ensonga ki yewedde abika Jeff Kiwa nga mukakafu nti abika Jeff Kiwa, olw'ensonga Jeff Kiwa eyafudde. However, Jeff Kiwa eyafudde nti erinnya neno Jeff Kiwa, nga olaba Joseph neyeyita Jose, bajose bangi nnyo, naye nga beba Joseph, si Jeff Kiwa manager wa Ava Peace. Nga neyawo olaba Jeff Kiwa oyo eyafudde, waliyo ne Jeff Kiwa omulala ne Jeff Kiwa omulala, bangi bawera, naye nga si manager wa Ava Peace. Kansubire muntegedde. N'oli naye bulijjo abbreviatinga nga Jeff Kiwa, naye nga agaggwayo bulala, ye yafudde, wabula si Jeff Kiwa manager wa Ava Peace. Kati wenkugamba Jeff Kiwa yafudde, naye nga si Jeff Kiwa ono, togamba munera ate babadde balimba. Nedda, babadde tebalimba. Akatambi kabaddewe kati olunaku olw'eggulo. Funye amawulire amabi ate era ag'entiisa oluvannyuma lw'okutegeera nti mukwano gwaffe Jeff Kiwa avudde mu bulamu bw'ensi. Ekifaananyi ekyo kyolaba wansi saako ne ka vidiyo akukola bakatambula awo kinnumye nnyo, kineewuunyisizza. Omanyi okufa tekumanyindikika, ffenna lwe lugendo, enjawulo eri emu nti ani aba akusooseeyo. Wummula mirembe Jeff, Mukama akusaasira ebyakusobako, wummula ne malayika. Naye Mukama tumwebaza olw'akaseera katono kakutuwaddeko munnange, oba oli awo ke yali asazeewo. Jeff nabadde mukwano gw'abangi. Bannange, muyige nnyo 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 okwagala abantu ng'omulabye nga mulamu. Teweewanga nsonga ekyawa muntu, kubanga omuntu yenna waafa ekintu ekyo kiruma omutima. Mpulira nga gunnuma kubanga ono neye muntu abadde nga mpagira ku bizinesi yange, abagimanya wetula ku roundabout, ng'era abeerawo nnyo. Ne wiiki eyo yennyini ewedde yalabiseeko, nenyinza okuwulira nti ulcers zamukute n'afiira mu ddwaliro, era nga ndowooza akyaliyo, asuubirwa okuziikibwa probably leero oba enkya, kubanga bannange n'amawulire simanyi. But I just wanted you to know nti learn how to preach and spread love. Muyige okubuulira omukwano n'okugutambuza, okuwala n'omuntu gw'otamanyi nkyo nkyanaabirawo bataabeerewo. Teweewanga nsonga ewalana muntu, teweewanga nsonga ekyawa muntu, kubanga tomanya ggwe ogw'enkomero ogenda kubeera ng'ogussa ddi. Rest in peace, Jeff Kiwa. Mukama akusaasira ebyakusobako. Abantu, Omukama abagumye. Ate tusaba bw'oba obadde nti abaana weebali, Mukama abakuumire ate bakule bakwenyumirizeemu. Such a humble boy. To me, he's been a humble man. So tula roundabout mwenna mwenna abantu balina bizinesi ez'enjawulo awo ez'ebbaana, buli kimu, nyolerwa wamu nammwe, kuba nange era nze omu ku abo n'abantu bonna bonna abalina oluganda ku Jeff, abalinako omukwano na buli kimu. Mukama akusaasira ebyakusobako. Ebigambo nera bituna olunaku olwaleero, naye nga njagadde kubika omukulu Jeff Kiwa awummudde, era nga bagamba nti ulcers ze zimugye mu bulamu bw'ensi.